eno charger ye yitibwa C obalwa mje bayita type C ekozesebwa kumpi kati buli kintu kyonna ekikyagigibwa naye okusingira ddala amasimu yasooka fulumira ku simu eyitibwa Li TV 1 Max eyali ekolebwa kampuni ey'omu China eyitibwa Li Apple. However, tewali unit ya simu n'emu eno yatundibwa. Kakati mu 2015 Google etandika okukozesa charger eno eya type C. Samsung etandika okugikozesa mwaka ogwa 2016 weefulumya Galaxy Note 5. iPhone yetandika okugikozesa mwaka ogwa 2023 bwe bafulumya iPhone 15. Ekibuzo kiri nti lwaki Apple yamaze n'esalawo okukozesa charger y'emu n'essimu endala gye zikozesa. Kati ekyo ky'ogenda okutegeera olwaleero. Mu mwaka ogwa 2007 Apple yafulumya essimu yaayo eyasooka eyali eyitibwa iPhone 1 obama mje bakaza ko the original iPhone. Geni yali ekozesa charger eyekika kya 30 pin dock connector. Wabula te mu mwaka ogwa 2012 Apple efulumya essimu endala eyitibwa iPhone 5. Kati ne wano we batwanjulira lightning cable era yali egenda okudda mu kifo kya 30 pin dock connector. Ekitegeeza ne products zaabwe endala okuli iPads ngoka sekwamu ne iPods zaali zigenda kozesa charger y'emu eno ya lightning cable. Naye ba fans obagamba bakasitoma abakampuni eno tebaali basanyufu kubanga baagira bange yali yagala obakolamu amagoba amangi ge baguza charger ngoka sekwamu ne accessories ngate baali batuufu kubanga wano Apple yatandika okutunda n'olukusa obagamba license eri kampuni endala ezaagala okukola ebintu nga speakers, headphones ngoga sekwamu ne power banks nga beeyambisa konekita yaabwe obagamba charge eno. Kati Apple okozesa type C kyali tekijja bakolera magoba nga bwe baali bagaagala ate era kyali tekijja kusanyula bakasitoma baabwe kubanga bakyusa kebo omulundi ogwokusatu mu bbanga ettono bwe lityo. Byonna byali bitambula bulungi paka EU obagamba European Union bwe yavaayo n'eteekawo etteeka nti bwe tunatuukira mu mwaka ogwa 2024 buli simu akina kamera, tablets, headphones ng'ogasseekwamu ne laptops byonna byalina okubanga bikozesa charge emu eya type C enefaanana bw'eti nga kino kyakijja kuyambako bakasitoma okuba nti tebagula charger buli wakyusa okuva ku kika ky'essimu ekimu okudda ku kika ky'essimu ekirala nga kino kiyambako kukendeeza ku buwendo obagamba ku bungi bwa kasasiro ow'ebyamasannyalaze. Era mu 2022 Apple yavaayo nekkiriza n'egamba nti terina kyakusalawo okujjako ogoberera amateeka era ne batusuubiza nti iPhone 15 oba iPhone 16 mu 2024 emu ku zo y'egyosooka okufulumya ne type C. Kati ndowooza ffenna ansa tugimanyi wadde abamu basanyufu olw'ensonga nti kebe eno kati eri buli wamu ekitegeeza eri accessible ng'ate transferinga data ku speed ey'ekika ekyowaggulu ne charging speeds ziri waggulu ate abalala bakyemulugunya olw'ensonga nti ebintu byonna bagamba products ze balina ezikozesa lightning cable zawedde ku mulembe. By the way, video ya iPhone 15 ekyali mu process just nti yafunyemu obuzibuzibu tewerabire okusubscribinga. Take fun, follow and like for more.